Kubuuzaako omulungi alaba emboozi za Buganda leero Mukama asiimye n'atulwamuko ne kukakuba ng'atukutuusaako ekitundu kyaffe eky'olunaku olwaleero tugenda kubanga essira tulisimba ku bakabaka aba okuli kabaka Kayemba Tebandeke ne Tebandeke tugenda okubanga atunulamu olunaku olwaleero Kayemba ono emutwabirako eri katuli mu Buganda ojuuko and of course ne wano naye wali Tebandeka Kayemba mu bufuzi bwa ogenda okubanga twakoze disane kyeswa ndi ne Kiberu musaasizi Kawulu kagezi kagenda okunywa omwenge ogw'obusogozi kaleka kamaze okweyalira. Yes, kanulemu ku kabaka Kayemba nga bwe twakoma ku kabaka Jjuuko ng'amaze okutunula ebuyego ewaali Kawumpuli ewaava olumbe olwamutwala bw'atunulayo omutowe bw'akisa bw'atyo omukono mutowe Kayemba ye yajja nadda mu ntebe y'ensi no Buganda okutulamula. Yes. Kati Kayemba ono ekisooka yali muganda wa Jjuuko ne Mutebi asooka nga bonna baana banna Mutebi ne kabaka Kateregga. Kayemba ono yawasa omukazi Nakku n'azaala omwana Kawumpuli nga omwana atalina mikono na magulu abasoga gwe bayita ekikumpuli omuganda kyeyakyusaamu n'akifuula Kawumpuli era oyo n'aba Lubaale era okutuusa tebamwirako ondabiranga Kawumpuli ebuyego walalala walalala tegana ekibadde kya Kawumpuli nakyo bakigira muno nti kyava ku oyo tugende maaso oyo omwana so Kawumpuli ebuyego bwatyo. Kati kabaka ono Katikkiro we baali bamuyita Kisiki kati muganda Jjuuko yakisa omukono of course nga yaliwo mu biseera ebyo eyali asobola era bwe baawa entebe ya Buganda kati bwagituulamu Katikkiro we gwe yalonda yali Kisiki ow'obutiko ng'ajjako Katikkiro gwe bayita Mulwana. Ku mulembe gwa muganda we Jjuuko olumu bwe yeebuzaabuza nti yali afudde muganda we Kayemba ajje mu lubiri asobole okudda mu Buganda ave mu bizinga by'ebuvuma gye yali yeewogomye. Kati bw'atuuka ku lukalu Kayemba bw'ati yasanga Katikkiro nga gwe bamutumidde okumunona Mulwana. Kati n'anyiigira nnyo n'ayombesa nnyo Mulwana biki kitegedde mulimu kumpangira lukwe kabaka nkimanyi nti mulamu biki. Kati kabaka n'amuwa ekibonerezo ekyokutikka Katikkiro okukongojja Katikkiro Mulwana paka mu lubiri kuba kafaananyi okuva ku mwalo gwe Nalubaale paka e Bujjuuko. Ekibonerezo bakiwadde Kayemba okwetikka kabaka yasindika obubaka ne bakaka Kayemba okwetikka Mulwana ng'ekibonerezo ajje nga amuyemwetisse paka mu lubiri. Kayemba ekintu ekyo n'asirika nekimubeera ku mutima ng'ekkomo n'agamba olumu ndiwoolera kati abwafuuka kabaka. Kati kambuuze wano baali batumidde Mulwana okunona Kayemba we bakakira Kayemba era okwetikka Mulwana Kayemba naye n'agala tuuka mu lubiri nga yali amaze okwetikka Mulwana anti ekyo nga baba bamujolonze nnyo ate si mulangira wa bizi naye omulangira ow'engoma. Kati bwafuuka kabaka lowooza kyasooka okukola yafunyewo Mulwana n'amutta bwe yatta Mulwana n'alagira akawanga ka Mulwana katwalibwe kateekebwe kungulu ku kawanga ku bisigalira bya mukulu we kabaka Jjuuko ng'agamba nti naawe weetikke ku munno. Ekibi ennyo ekyali ekivumo kabaka bamwetisa kya kabaka kati omu ku bataka abaaliwo mu biseera nga bamuyita Omutaka Kinyolo ow'Enkima bwe yakiwulirako nga basindisa ababaka okujja okukikola ng'ate yali amanyi awali ebisigalira bya kabaka Jjuuko yabuzaabuza bano abantu n'abawugula ne bagendamu mu kifo ekirala ye n'abalemesa okukola ekivvo ekyo mu bisigalira bya kabaka Jjuuko.
era omulangira omutaka w'Ekinyolo w'Enkima ajjukirwa nnyo nti yataasa n'alemesa okuweebuula kabaka Jjuuko ku mulembe guno. Era bwebityo talina kyamaanyi nnyo ono Kayemba kyeyakola ku mulembe gwe kubanga yajja nnyo ng'ayagala nnyo okuwoolera n'obusungu na biki era bwatyo naye ekiseera kye tebulimu nnyo achievement yonna kubanga ojja n'okuwoolera tojja na pulaani yogera ku Bwakabaka kati bwatyo naye nayitawo kati ne tudda ku Tebandeke etudda ku kabaka Tebandeke. Tebandeke ono yali mwana wa kabaka Mutebi asooka. Jika twayogera twasoma ku kabaka Mutebi asooka. Mutebi asooka n'asikirwa muganda we Jjuuko. Jjuuko n'asikirwa Kayemba. Kati abooluganda basatu. Kati abooluganda basatu baweddeyo. Ate omwana wa bulu waabwe. Kati omulembe gwa Tebandeke. Omulembe gwa Tebandeke. Tebandeke ajja asikira kabaka Kayemba. Mama kaka sana olaba kujja kawulira. Tebandeke ono ng'azaalibwa kabaka Mutebi asooka bwe twayigako luli awamu n'omukyala Nabbuto Nabukalu. Otuvudde mu Jjuuko ne Kiyimba baali baganda ba Mutebi. Kayemba ne Jjuuko. Kale tuze mu Tebandeke. Ate mutabani wa Mutebi. Tebandeke mutabani wa Mutebi ajja. Nga Katikkiro we yali Mujambula ow'ekika eky'Effumbe. Era nga omulongo we yamutuuma erinnya Nnomerwa. Omulongo we? Omulongo we. Omulongo wa kabaka ke Kalira. Okay. Anti bakakuuma muri olulangira olw'emikolo egy'enjawulo egyabwe batera okukakuuma. So kati omulongo we n'amutuuma erinnya Nnomerwa. Kati kabaka ono kyasinga okujjukirwako ennyo nti yasamira n'akatagga. Yasamira ebintu bya kitaawe. Jjukira kitaawe ye twamuyigako nti yazimba nnyo embuga nnyingi. Yapromotinga Lubaale. Yakati Lubaale yabbulukugira mwana. Omwana ate ye n'akola ate ekitaasanyusa bantu kwe kufuuka kabona wa Lubaale Mukasa. Nga Lubaale atuukira ddala. Abakka ku jjo baalyo. Nga yakulemberamu ebyensinza byonna. Ng'abantu babeera wali bayimba amazzi g'ennyanja amayengo gadduka n'obwato ne geeyiwa sikulimba ag'ennyanja amayengo nga kabaka yakulembeddemu. Batuuka ku ssaawa ey'okusaawa bawanisa emikono mu bbanga. Ayi jjajjaffe Mukasa w'ennyanja. Tebandeke nga yaliidinze. Bwangu bwangu ng'omutezi w'enkola ategatekulukula ayi jjajjaffe Ssaalongo. Ekiyita waggulu otega wansi empumu teyabire ekale mugolokoke. Nga kabaka yakulembeddemu. Kabona g'oyinza okuyita atyo omusumba oba bishop omuntu ali ku leve eyawaggulu ennyo n'abanga kati ate ayingiddemu ekitegeeza teyalina nnyo obudde bw'abantu be kubanga omuntu yenna bw'oba kabona kitegeeza oba mu bulamu bwa mwoyo obeera mu mbuga mu nsozi ng'ofuna amaanyi na bubaka okubeera tafuna budde kuwuliriza abantu bizibu byabwe oba kucyakalamuko nabo kubeera okunyumirwa ku bivuga kucyakalamu kudigiza abakazi kulambula abantu na kunywamu mwenge kubanga ekisooka ku Lubaale Mukasa abagobera Lubaale Mukasa bonna tosobola kunywa mwenge tayagalira ddala mwenge tayagala bwenzi kitegeeza toyinza kudigiza abakazi tojja kutamiira ewe bukakuliza era abantu bonna abagobera Mukasa tebanywa mwenge bwebalabira ekyo tanywa mwenge tebenda Mukasa ayagala obutuukirivu bw'oba n'abakyala wasa bakyala bo bana 5 oba 10 bonna ng'obawasizza mu nnono kati gezo totandika ate okubendako teweebaka ku mukyala atali mukazi so okugoberera Mukasa mutuukirivu nnyo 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 ate awalanira nnyo ddala obwenzi n'obutamiivu era kyoba olaba ku nnyanja abantu abagenda ku nnyanja ne bakolerako ebivve
eyo bibeera bamweyana ye wa mirembe yanyumirwa nnyo ebinyumu ebiki naye mukasa ow'ennyanja ayagala nnyo obutuukirivu waggulu ennyo tebaya nti ku nnyanja nalubaale abantu bwe bafiirako ebiseera ebisinga bwe baba ennyanja yebasse awo manya magatto omujaasi wa mukasa yabasse bamuyita magatto ku nnyanja kuliko omujaasi wa mukasa ayitibwa magatto ono yatta kubanga mukasa tatta tayiwa omusaayi mukasa tebamusaddaakira omusaayi gonna tebamuwa mwenge mu Balubaale kati ono kabaka Tebandeka kitegeeza naye alina okubanga yali atambulira mu mbeera bwekyo nti ebyomwenge nga taguliiko ebyabakazi tajigiza ali mu mwoyo kyovula n'okuzaala yazaala omwana omu yekka amanyiddwa omulangira Juma Kateebe era bwatyo omulembe gwe gwaggwako nga teyitira amaanyi kyakoze kabaka Tebandeka kubanga yali mu bulamu bwa mwoyo nnyo talina nnyo teyalwana ntalo oba kugaziya bwakabaka kuba ne mukasa tayagala na byakuyiwa musaayi teyabegamba bwatyo oyo kabaka Tebandeka. Webale kubanga otugoberera gwatwala ku channel yaffe eno ze emboozi za Buganda kilipu ku kilipu episode ku episode tugenda maaso okubanga tuzisulayo mpolampola kati ino oyinza osigala ng'ogenda otugoberera mpolampola olw'eyimba etubeera tutaddeyo ntera obukozi oluyinza okuba nga birireyingamuko naye tulina okubissaayo oluusi babeera kopingawo videos endalaawo kebuli mukulu luterako ebirala ebisigadde naye obukosi n'emboozi za Buganda zigenda zikopinga mpolampola beera naffe agenda maaso n'okubeera ng'osharinga mpolampola nakubeera nga akalaba kamuweereza akalabe ayikinga asobola okukomentinga ku kyowabula oba ku gyobuuza oba ku kyotaza okuba nga tukoonako mpolampola kakaza tujja batambula ffenna emboozi za Buganda wetunamalayo obwakabaka tujayingira ebika tujayingira ennone ez'enjawulo tujayingira enjogera tujayingira engero ate era obukoosi n'okufunako okuba mu bitundu ebirala mwebale kubanga mutugobera tudingana ate mu katundu akaddako.